Ekirungi kye baakola kwe kukwata obutambi nga bali mu kusimba ezo endu awamu n'ebifunfugu, amayinja. Ekkubo ne bwe liba nga bbi, buli lw'ovaayo n'oyongera kasasiro, mayinja, biki, oba olina emisango gy'oba ozizza egivumirira amakubo agali mu Uganda wansi w'etteeka erifuga amakubo. So mwe muyinza okulowooza nti muli mu kwekalakaasa naye emisango gyo weegiri buli lw'oleeta kasasiro oba mayinja oba ki buli lw'osima ekkubo egyo emisango weegiri. So tuli mu kukuŋŋaanya obutambi obwo bwonna buli eyeekubisizza ka vidiyo obutambi aba CID babukuŋŋaanyizza era bajja genda mu maaso n'okufuna statement ku buli omu. Kaakati ng'onkakasa otya nti ensi nga Uganda esobola okulwanyisa ebicupuli n'ebigoba munda mu ggwanga? Kubanga abaalirwanyisizza abakuba ebicupuli, abaalirwanyisizza abasaasaanya ebicupuli, abaalirwanyisizza abatambuza ebicupuli, ate bo bennyini bicupuli munda mu kitongole kya poliisi. Fred Enanga kicupuli ekiwedde emirimu munda mu kitongole kya poliisi. Ne bw'ayogera ekigambo kakibe kimu owulirira ddala ekicupuli ekiwedde emirimu. Ne bw'omukubako eriiso kalibe limu olabira ddala ekicupuli ekiwedde emirimu. Era ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ebyamaguzi munda mu ggwanga Uganda ekya Uganda National Bureau of Standards kiyite UNBS mu bufunze. Ekicupuli kino ekiri mu poliisi temunnakirengera. Mugenda ne mukwata obuduuka bw'abantu, butonninnyira bw'abantu, bukirinika bw'abantu, biki by'abantu ne minzaani z'abantu mbu tebituukanye na mutindo. Naye ng'ekitongole eky'omuzinzi ennyo munda mu ggwanga ekikuuma ddembe era ekivunaanyizibwa ku security y'abannansi n'okubakuuma n'ebyabwe ekya Uganda Police, wallahi ng'akyogerera kicupuli. Nga tasaanidde yadde okubeera omwogezi w'olukiiko lw'ekitaawuluzi oba giyite RC, naye nga yayogerera poliisi ya Uganda. Eggwanga bwe livunda livunda kuviira ddala waggulu. Entebe esooka agituddemu ye kennyini kicupuli. Minisita w'ebyenjigiriza ate ye kicupuli ekisusse yacupuwala n'akatagga bukatazi. Kyova olaba buli system mu ggwanga nfu, kubanga eggwanga lyetooloolera ku byanjigiriza. Naaligambye nti lyetooloolera ku byabulamu, naye teri musawo ataasoma baayita mu yanjigiriza. Kaakati okuviira ddala waggulu mu ntebe esooka ewa Museveni, kicupuli ekiwedde emirimu. Mukyala we minisita w'ebyenjigiriza, kicupuli ekiwedde emirimu. Omwogezi wa poliisi, kicupuli ekiwedde emirimu. Ate bwe kituuka ku w'amagye Kulayigye, ate kiri kicupuli nnyo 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 ekiwedde emirimu. Buli kintu mu ggwanga kyafuuka ekicupuli. Eggwanga bwe livunda libeeranga ekitenzi gye bayiwa kasasiro, ekitenzi gye bayiwa kasasiro. Ne bw'olisitula ennyonyi ng'ejjudde obuwoowo bwa kalifuuwa obuwunya obulungi butya, ne bagenda ne bafuuyirawo, ekifo ekyo kirisigala kiwunyanga kasasiro, okuggyako ng'oddidde kasasiro n'omujja mu kifo ekyo, then n'olyoka ofuuyira, then oba osanga akawoowo ako kanaanoga ne kawunyaawunyawokko, ate kuwunyaawunyawokko so si kuwunyawo. Kaakati n'ensi yaffe Uganda, wallahi ne bwe tunaakola ki nga tetusoose kuggyawo kasasiro ono aliwo, tewaliiwo kintu na kimu kiritereera munda mu ggwanga, tewaliwo kintu na kimu kirituukibwako munda mu ggwanga. Era Uganda ne bw'ogezaako gizimbamu ekintu ekigirabisa obulungi kitya, ng'ono kasasiro akyaliwo, wallahi Uganda teritereera nga tetunnajjawo kasasiro wa Museveni. Ne buno bukasasiro ebicupulicupuli obumuliko bujja kugendera ku ye. Naye kya buswavu nnyo nti omwogezi wa poliisi ate tamanyi ssemateeka wa Uganda, nti omuntu okulaga obutali bumativu bwe abeera akikoze mu ssemateeka, era ssemateeka yamudifendinga okukola ekintu ng'ekyo, kubanga tewali muntu mugwi wa ddalu asobola kukola kintu kimenya mateeka, naddala nga gavumenti ekugambye nti nkigaanye era ŋŋenda kukutta, naye ye n'asigala ng'akola ki? Ng'alumba munnayuganda alina ensonga lwaki yakoze ekintu kino, kubanga kimuweebwa ssemateeka. Enanga bw'oba onoonya abali mu butambi, tonoonya basimbye ebitooke kubanga babadde mu mateeka. Noonya buli eyayimiridde n'emmundu ng'agezaako okuziyiza. Abasimba ebitooke, kubanga abasimba ebitooke tebalina musango gwe bazziza, wabula bano ababadde babalemesa okusimba ebitooke ate bw'olina okukwata, kubanga bo bamenya amateeka. That's why nkugambye oli kicupuli mu poliisi, tosobola kwogerera kitongole kya poliisi munda mu ggwanga ng'ate ssemateeka w'eggwanga tomumanyi, ekitongole ekya poliisi ky'oyogerera ate nga ssemateeka w'eggwanga omuva poliisi eyo, wallahi ya Mungu, tomumanyi. Fred Enanga, oli kicupuli ekiwedde emirimu munda mu poliisi, kubanga bano abagamba nti enguudo zikolebwe bakimanyi nti ate ggwe otambuddeko. Omanyi kye kitegeeza okutambulira ku luguudo nga side waliyo lane nnya, ne bweba etwala emmotoka ssatu, nga neyeeri etwala emmotoka ssatu? Omanyi kye kitegeeza okutambulira ku luguudo ng'emmotoka ne bwekutuka buleeki teweekeka nti ŋŋenda kutomera emmotoka endala, kubanga zino zonna eziri eno zigenda bugenzi? Ojja kkirikita ogende ogende ng'oli mu lane yo paka woonaasanga akasozi, emmotoka eggwemu speed, oyimirire, naye nga tewaliyo kuva mu maaso gy'ogenda nti mwambalagane bwenyi, kubanga eno yali kusanze mu maaso mwambalagane bwenyi. Wallahi ya Mungu, ate ye eri ku side yeeri edda Masaka, godda Kampala, muli mu lane za njawulo, two ways, two ways, side ne side, one way eri etwala ezigenda e Masaka. Kakati eyawa nedda e Kampala etwala nnya, edda e Masaka etwala nnya, ne bwe ziba bbiri bbiri, ng'edda e Masaka etwala bbiri, nedda e Kampala etwala bbiri, wallahi ya Mungu, obubenje bubeera bugemeddwa munda mu ggwanga. Buli lunaku ofuna cases z'obubenje mmekaawo ku table yo? Bantu bameka ewiiki abafiira mu bubenje e Uganda? Kakati abantu basazeewo nti aa, tukooye okufiira mu bubenje, enguudo zikolebwe. Kale ne bwe zinaasigala nga nfunda, waakirinze bwe mba ku piki nneme kujja kugwa mu kinnya ekyo, kukubawo mutwe kusaanawo. Ne bakozesa ssemateeka okulaga obutali bumativu bwabwe. Abula bba abasirikale ne bamenya amateeka ne bajja ne baziyiza abamu ku bannankyukakyuka, naddala abakulu, ne babasibira awaka waabwe, n'abantu abamu ne mubasibira awaka waabwe. Kakati nga ggwe omwogezi wa poliisi, waalibadde osooka kumanya ssemateeka, nabaani b'olina okulaba mu butambi, nabaani b'otalina kukwatako. Bano abantu b'olaba basimba ebitooke olina kukuuma bakuume, kubanga ssemateeka akugamba kukuuma bakuume. Wabula bano ababasongamu engalo era ababakuba emiggo era ababasibidde ewaka be bamenya amateeka. Kakati n'ensonga eyo, Fred Enanga, oli kicupuli munda mu kitongole kya poliisi. Nkiddamu, oli kicupuli munda mu kitongole kya poliisi. Amaanyi g'omalira ku nsonga ng'eno senga g'okozesa okukwata eyatta Richard. Imagine, oli n'akitwala nti ono azimba eggwanga, ate ye mukyamu, talina kyaligattako. Ono alaga nti enguudo, kubanze bwe nkuga nti oluguudo lulina okukolebwa, mba nzimba ggwanga, kubanga naawe lwe luguudo lwe lumu kwogenda otutambulira, mba nzimba ggwanga. Wabula ate eyakubye Richard amasasi ali wali ayinaayina. Obwanga mubutunuulizza abasimbye ebitooke, obwanga mubutunuulizza abasimbye ebitooke. Waliwo omuvubuka gwe nalabye ng'ali mu lusuku mbu afuuyira bitooke. Mulaba ffe abasimba ebitooke ebyaddala, mulaba ffe abasimba ebitooke ebyaddala, tulimu kufuuyira, mwe mubeeremu oyo katemba. Oyo omuvubuka Calvin Kayanja n'omutunuulira n'ogamba, kaakati bino ebitooke bw'omala okubikungula bigenda tutambulira ku mmotoka okujja mu katale, naye ku nguudo ki? Takimanyi nti birina tutambulira ku nguudo ze tuli mu kulwanirira ziterezebwe, abiyingiza akatale atunde. Ebicupuli, ebicupuli munda mu ggwanga, mwegendereza ebicupuli munda mu ggwanga. Twangwa yeekolera gegange.